Bannanga bali audience abali eyo mukimanyi bannange namuzeeyi wange John Bukenya muganda wange batuzaala babiri ye birungi namanya gange ze mwonge Gerard kati bwoba mbuuza ku family yaffe eyo njabi bangi kuwa ne bonna ogenda mu extended family atujasigala nga twogera ku ebyo dadi wange abadde mulwadde ebiseera ebyo mwezi mulamba ku pressure ne mwegalira akubireko kuva family ebwaga nti baganda be naye nga tinaye ati okukola ki kati nga ffe tulina okubeerawo ndoza nabali nabo bebabeera mwete muvaayo kubuuza nti waayi muli mutya naye mutubuuza kubali kyenva ndekerawo ekibuzo ekikwalaga ne family endala yonna naye nkulemeza efamily ya Yesu nze okusooka kwa byonnanze bulijjo ebibadde nga tebibaawo naye gwe teweebuuza okuva mamero yange lwe yafa nange tebanziikirangako era wadde ebirango byayita kakyova olaba ekyo ekibuuzo kikyakontractinga ate be naziika eke tewali yayogera bagala tewali obuze wali weekwekakweka naye nga nakola ki kakati zinange mbagamba kino twetanire nnyo obulamu obutagawo okusinga okufa naye katunalira asanyukira afudde kyavaga ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuka okutegerera ddala amazima kati twagale nnyo obulamu okusinga ate okwagala abafu. Oli mulokole lwaki tosonyiwa oba ne mukwatagana? Nze siri mulokole naye ndi mutukuvu. Oli mutukuvu taata? Anti Mukama waffe agambye ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuka okutegerera ddala amazima. Buli wompita omulokole mbanga atayatulanga naye ng'obulamu tambula bungi okuva mukwasa Mukama mpulira kati kitambula kyekyali kimbulako. Ate omukyala naye ajjaku omanyi Mukama akuviirayo yekka naye bwana amuviirayo nga naye abagamba ate nga nina omukyala wange gwe mutamanyi bwe tuyomba nga tuddamu olinawo obuzibu bwe tuyomba nga tuddamu ate natandika dda era nakatimbuulira kubanga atugamba tukubirize mu biseera ebisaaniramu n'ebitasaaniramu byandabye eyo gwasaba elinnya ekibi ng'oyingira ewa Yesu. Yes, ekyaki Mukama waffe yagizimba dda yagamba we are the temple of God naye obuzibu abantu abamu bamukkiriza ku mimwa ate ne batakkiriza mwoyo mutukuvu munda mu bo kati ekyo Mukama kyayagala naye bwonna omala okutukuzibwa n'oweebwa mwoyo mutukuvu ojja kubitegeera ng'obigamba ne bano nga tebabitegeera mpaka kubaga omalanga okunywera onywezanga ne baganda bo ekyo kyenkola bannaye nabawa olunyiri luli mu Tito 15 byonna birongoofu eri abalongoofu naye watali bulongoofu buba bugwagwa kati ebyo nabwe obibuuza okibuuza mulokole naye bw'okibuuza omutukuvu ene waffe birongoofu eri abalongoofu naye watali bulongoofu obwo buba bugwagwa ekyenkubudde kyekyo birongoofu erinze naye ate si birongoofu eri buli omu nekitaffe atugamba nti byonna birungi naye byonna tebimukola ki tebimusaanira mwana ebadde yakabi kyenjisiimyeko era kyembadde nsaba mbadde nkyakisaba olwonene ng'obudde bugenzi nange bampe ku Serena wano okubeewo live kintambulidde bulungi abantu bayonja abantu bawunya bulungi kintu kitambula bulungi wano mu Kampala wakati sho ebadde massive bulungi naye kyensiimyeko okuba nti Mike ayimbye ng'obudde bukyali nawa bulungi audience time ye bulungi kyekisiza okunsanyusa nsobange bayinza kusasula ndoza kakadde buli tebo kubanga abajja wano empunya gye bawunyanga sente ate omuntu omu asasulemu kakadde kubala uli kuva dda mpulira kakadde no Serena benjagala nze promoting ya iye asaba aweebwa kati ezange ngoziremeddeko akataleke kanno limbala nga nafumiza olupya balita kimuli mu lujja ku YouTube ensi yaleta Clever J genda osubscribing ku TikTok Clever J official ne ku Facebook mwonge Gerard kekayimba akabe bakayita fast tekayo tekemu share tekako comment nja kubanga nkuddamu ale tulinde nkyali wano nkyapipereza abakulu abawano nange bampe Serena. Nine? Yenyabo. You wanna make tasty food and serious. You wanna do that dancing still. Kanda de ngano ya naira. Sika de buto wa naira. Nairo akro ya singa. Sika de buto wa naira. Kanda de ngano ya naira. Sika de buto wa naira. Kanda de ngano ya naira. Fumba bulungi n'okusingawo, tunda bulungi n'okusingawo ng'okozesa buto wa Nile alimu ekiriisa ate nga taliimu masavu n'engano ya Nile etakwatira ku ngalo. Nile yennyabo bifune kati mu maduuka wonna mu ggwanga.
Nyabo. You wanna make tasty food and serious. You wanna do that dancing still. Kanda de ngano ya naira. Sika de buto wa naira. Nairo agro ya singa. Sika de buto wa naira. Kanda de ngano ya naira. Sika de buto wa naira. Kanda de ngano ya naira. Bulungi n'okusingawo, tunda bulungi n'okusingawo ng'okozesa buto wa Nile alimu ekiriisa ate nga taliimu masavu n'engano ya Nile etakwatira ku ngalo. Nile ye nnyabo. Bifune kati mu maduuka wonna mu ggwanga.